Kyekitundu ekyokubiri ekyamawulire agabuutikidde katukigulewo n'abatuuze b'ekinnawataka ne mu Katogo mu munisipaali y'e Nakawa abawanyisiganyiza ebisongovu n'abakozi b'ekitongole eky'eggaali y'omukka nga bagamba nti babamenyedde ennyumba zaabwe nga tebabawadde budde bumala kunoonya gye balaga. Abatuuze bano bangi basigadde bakukkuluma era omusasi waffe kakuwe ebisingawo. Abatuuze b'ekinnawataka Mbuya ne Katogo mu munisipaali y'e Nakawa bawanyisiganyiza ebisongovu n'abakozi mu kitongole eky'eggaali y'omukka abamenya amayumba gaabwe. Ogendo omenya bintu bya muntu modula ebyo bajja wano ne bapima nga bategeeza nti abantu bagenda basasula kati nokumuwona nakumenya okukola. Bangi ku batuuze basigadde bakukkuluma nga bagamba nti tebaweereddwa budde bumala kunoonya gye balaga. Bandize ku mata ne balanga ne bagamba abantu musooke muteewo ebintu leero tugenda kumenya naye tebabagambye baze buzikutandika kumenya bumenya. Batumenyedde sitowa mulimu emmaali zaffe twewola dda ssente sanze ebintu batugamba fuuti kumi neno fuuti kumi kati bamenya 30 bale abantu bali wabweru. Ekitundu kino kisaliddwako poliisi n'amagye ng'eno ab'eggaali y'omukka bwe bamenya amayumba g'abatuuze abagambibwa okwesenza ku ttaka ly'eggaali y'omukka. Eno abatuuze bakukkulumidde abalwaire olw'okumenya amayumba gaabwe nga bagamba nti mu kiseera kino tebamanyi kye bazzaako. Ekisinze okutabula abatuuze be b'eggaali y'omukka okumenya kaabuyonjo ey'olukale ebadde mu kitundu ne bagamba nti eky'okusula ebweru babadde bakigumidde naye ate tebasigazza kifo we bayinza kufulumira. Eno public toy eyambaffe ffenna okiraba kano akaaro kano kaffe village yaffe yonna eno ekozesa toilet eno so bandigireseewo. Omwogezi w'ekitongole ky'eggaali y'omukka John Sengenda ategeeza nti ennyumba zonna zimenyeddwa mu mateeka nti era bazze balabula abantu okuvaawo ne beerema nabo kwe kusalawo okozesa eryanyi. Babasensitizize tutwaleko ekyo kye twetaaga okutwalako era ze mitaaza sakisozeeki zetuggyeko kino omuntu mugamba ebintu by'omu nyumba ebiriva lwe bijeemu ebisegadde ebyobweru kuloka bakyasobola okukola kikosoloddala. Sengenda wakanyiza ebyokumenya ekkanisa n'essomero era nga wadde okulabulawo okusembayo kubeesenza ku ttaka lino. Tetulina kanisa gye tumenye tumenyeko ate ebizimbe bye tumenye kimu kibadde kya tooyi ate nga tooyi eno we baali bagizimba omwaka oguwedde twabasaba ne tubagaba bannaani tooyi eno ekisooka teri mu bantu mu bizimbe bye twabaliira mu 2 we twatandika okubaliira teriimu kino mugikomye wansaawo. James Magala yakusakidde eggulire lino.